Alaji na santri kese bakara. Bagaro peke zekwanga. Nti wega se kurukalala. Baba genda okuganya. Ticket para baba genda okusunsulwa mu. Sinde cha kufo power. Baba genda okuganya ku ntebe yobalo meya wechoga kampa. Akachiko kebyo kulonda mu sinde chifiko power movement. Embapula zoka kazi funi. Era akagenda kolo mulimu gwako okubeera nga kasunsulamu candidate anakakwatira bendera. Era tukwagaliza buwanguzi. Webale kujja mu kisinde kya People Power Movement. Webale nnyo, webale.
Government ya Uganda yasawo billion asatu munana billion asatu munana actually naye okwenda kuwa leero nga tezirina wozirabira naye nga tabantu tubangi ebigwere bona bakola accident mukampala abantu abakulaziwagala bakuŋŋaanya abantu baabo kikikole bakikuŋŋaanye obwaliwo basina kutumya abantu batwala ebintu bakolekiekyo. Kiza kwesije yali minister bakole mirimu egyenjawo nga ye commissioner n'avaayo nemukuba mu ngalo muganda yaze mulungi nnyo zino maja tukyawnmugisha muntu yali akulembera ejyeddamba n'avaayo nemukuba mu ngalotolina mukwano gwo gwankalakalira tolina mulabe wankalakalira ne intrest zakiankalakalira kampuco kwebiraku atukulembera olwaleero akugamba ndali mu DP ningivaamu ningenda mu UPC ninkoleramu ningivaamu ningenda mu Fornasa ningivaamu ningenda mu UPM ningivaamu ningenda kufiire kinene kya NRM sambaga ziyizeeko gende Kenya obumu kijeka yazaagwa mu kkanu kkanu nagivaamu nagivaamu nagenda mwasiri Kenya nabo mwasiri Kenya nagenda kituyita Rainbow. I'm going to go to the city. When Navam Biofuzi via Uganda, I'm going to go to the family. Familia Kennedy, and as empty of the America, the Yaki Zuka Kumwabi. As of the George Washington, I think, oh, America, Yaka, we mean, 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 we We have a good one.
n'insonga lwaki family ya fenene okukana namulamu ekifuke kikubu kayonga muri kamane ngayo kuligado kugena musi zilezinda niba wa mwana wo nabafana endo wote ekwesu ndofuse lakam ali mu shoti za abo nabo nanze nabaleta kibanyi sono lokete ko ndo ndo kwa kwende wa ntegeya gada nitu ni ali asinga lwaki latifu ya kwa wakula wansi kumuloga ati yesu kiba kya kwa meya tonda kuwa kwa mwana Wait a bit, boss. If you don't have work there, what are you doing there? I'm going to go now. Halo, abakuru. Abakuru abali ya umuyongere keri eri wa guru eri. Bantu wa mambali ndire eri. Kana jetu wa sama ya. Abantu wa kuyongere umu wa guru. Maka samu wa mkuhu. If you know you don't have work here, can you go away from here? Wow.